kati bano mbayita basiru actually basiru nze mayisiro wakuvuma kasobera nga oli musiru era nkugamba toli musiru basiru tebalina magezi bagwagwa abazungu bagwagwa. Amanya gange bampita Sumaya abasinga bampita Nashi ndi wano nga nyimiridde ku Uganda House wamu ne Out and Proud African LGBT nga ndi wano eno okusaba Muzeeyi Museveni taata waffe jjajja waffe tuli wano eno nga tukusaba otuyambe osobola otukkiriza okuba nga tusobola okumiitinga ffe nga ffe naye obeera nga kiri guaranteed nti no tugenda kuba nga nga tebatukwatako tube twagala kwogerako naawe ssebo twali twagala kugamba ku rights zaffe ffe nga ffe bagge tukiteeseeko munnange tulabe awo okuva awo osobola okukola decision yo gy'oyagala okukola ng'omaze okwogerako naffe naye tosobola kukeera ku makya n'okola biiru munnange nga tonabakuwuliriza ekiva eri ffe nga ffe abasiyazi oba ffe nga ffe bemuyita abasiyazi ekyo kigambo nze nkiwulira mbu kibi nnyo naye munaye mu abaagala okiyita bwe kitya tujja kirespectinga naye tukusaba Muzeeyi Museveni wamu ne president waffe wa Out and Proud osobozese okukumiitinga yonna gy'oyagala tukumiitinge Museveni ffe tuli ready kasita kibeera nga kiri guaranteed nti ogenda tuprotectinga tusobola okumiitinga ku Uganda House ne twogeramukko naawe netulaba kyosalawo kyonna tuba tujagendera ku ekyo naye tukusaba oleme kubeera nga bano bapresident abalala abakola decisions nga tebanabakumanya tusaba ffe abazzukulu bo osobola okutuyamba okkirize rights zaffe. Amanya agange bampita Sumaya Nash naye ng'ate waliwo n'ekintu kisandyagadde kubanga ate tuyisaamu amaaso whereby nti kiri tuaffectinga nga ffe bannayuganda okuviirira ddala ewaka wano we tuli ne mu nsi endala zonna. Mbadde nsaba omukulu wabanga asobola okukkiriza ntwogera ku nsonga eno ekutte akati wano nawali ensonga ey'ebisiyaga ye ajogerako ki olw'ensonga nti we tudda mu Europe abannayuganda bangi mabegako bakolanga ebintu bineno mu ngeri ey'okuba nga beekweka naye ate kati bahandise okukyolesa kawabeere wano wenyini tubalinawo abantu abali mu mbeera eyo bangi ate nga nabo bakyolesa wabula waliwo agayitingana agagamba nti omukulembeze waffe ayinza okuba nga ekintu kino maybe asayininga maybe secretly ffe oba oliawo nga tetumanyi ensonga lwaki ebisiyaga byeyongedde wano nawali twagala okumanya okuva eri geno yatubuuliremuko okuba kati ye amanyi ebiri munda okusingira ddala ffe ddala kituufu omukulembeze w'eggwanga Uganda yandibanga yasayininga ekisayiningo ekikkiriza ebisiyaga okuba nga bigenda mu maaso bannayuganda. Ekyala kiddamu bwe nti kubanga nja kutandikira ku gundi mu madiini ge tusinza nze yange ya kikristaayo ono omuwulidde musiraamu ffe bakristaayo betebikkirizibwa ensonga lwaki ne Katonda yadestroyinga Sodomu ne Gomora kubanga abantu baali bakola ebintu ebisiyaga nekireeta obuzibu bw'amaanyi era Katonda kyawandiikibwa mu Bayibuli simanyi oba ne mu Korani mukirina n'agenda citizens ebbiri n'azidestroyinga Katonda. Kati abantu mu luzungu bandiise bali visionists bebagezaako kwagala okukyusa ebintu ne babitwistinga nti after all omukazi asobola okuwasa omukazi omusajja asobola okuwasa omusajja ng'amuwasa atya kubanga singa balina argument egamba nti oyo nti ye afuuse ge atya how kuba toyinza kukyusa mubiri gwe Katonda ngeri yagutonda tekisoboka naye ate nga basobola okugukyusa ebiro bino kuba bali ebintu bayita enzymes omusajja natandika okutunda ngaomukazi omukazi depending on what the woman wants to be maybe a husband to another woman omukazi nalya enzymes nalyoka atandika okufuuka ngaomusajja asobole okuwasa mukazi munne yoli omukazi gwawasizza yaba abeera mukyala we ngeno story ey'ejjinja ono omukazi gwe bakutte era kati atemeza mu nkomyo kati embeera efaanana bwetyo Katonda tagikkiriza eri my view kyamukisa mulungi nti nooli owa faith endala naye agambye nti newamuba kitobe kiri nti tekkirizibwa kati njagadde ntandikiraawo from the spiritual point of view nti tekikkirizibwa Katonda takikkiriza. Ebirala bingi tuyinza obyogera kubanga oli omuntu alina professor of anatomy mu medical school ey'Emulago kuba nze nakola mu university Makerere okumala emyaka 24 I was there working najja
n'atusomesa lwaki abatambuza ebisyago baba promoting balimba yesagala gendayo nnyo kuba yayogera and everybody got convinced kubanga this is an expert is a professor of anatomy y'omukazi toyinza kugamba nti ate kati efuuse ya musajja tekisoboka. Anatomy y'omusajja toyinza kugamba ensonga lwaki waliwo omusajja afuna olubuto mpozi nga mulema ayinza okuba nga mulema omusajja n'afuna olubuto oba omukazi n'afunyisa omukazi munne olubuto oba omukazi n'afunyisa omusajja olubuto. That is not the anatomy which I know. Kati bano mbayita basiru actually basiru nze mayisiru wakuvuma kasobera nga oli musiru era nkugamba toli musiru basiru tebalina magezi bagwagwa abazungu bagwagwa okiwulidde bagwagwa abawedde emirimu okutandika okulowoozesa ate kugamba bakimanyi kati mwe abakuze tebasobola bakonvinsinga kukola bintu ebyo. Kati kyebakoze kwe kugenda mu masomero eri obwana obuto mabujje kubanga abo bangu nnyo mutwalira bukatuni ku tv mwabakyazaala abaana bato mujja kubiraba ng'olowooza nti atunulira katuni kozi katuni mulimu ebintu byagge ne lesbianism ekiwulidde then ennaku ezo badde batwala materials mu masomero is promoting a lesbian homosexuality and so on so forth. Kati olwokuba namba zaabwe zali teziwera kwe kugenda nga bagattamu buli omu kyeba bakiyita LGBT. Kati ennaku zino bateekako ne ka plus n'abalala lesbians, gay, bisexual, transgender bateeka ka plus eno ennaku zino bongera ka plus eno nti n'abalala kati abalala kwabaweze namba otherwise namba zali teziwera kuganga olaba ebintu byonna bakola byakigwagwa naye kati naye njagala nveeyo kubanga obuuziza ekibuuzo nti mukama waffe yataddeko omukono tannaba ekintu kikyali mu bill form kikyali mu proposal form era kiri mu parliament waliwo akakiiko akanalizinga bill eyo ate nga bukawuliriza ne oziwandizisaani mu luzungu zandibadde nga petitions abantu bajja ne balabikirako mu kakiiko nga bawa ebirowoozo byabwe ku bintu bino. Nze sibiyita naye LGBT mbiyita sodomy. I don't want to waste my time with so many letters and so on so forth. It doesn't make a lot of sense for me. Okiwulidde. So bill eri mu parliament tennaba giribetinga kubanga parliament erina process yaayo mweyita okuyisa amateeka pozi okubazzayo emabega abazungu balekawo amateeka agakugira ebisyaga nga bakyatufuga. Kati naye amateeka ago gali scattered mu penal code mu constitution newala gali scattered. Kakati ne wisdom of bannayuganda naddala ba MP ne political establishment okugezaako okulwanyisa oba okwagala okulwanyisa ebisyaga okugamba nti amateeka gonna gali scattered kano kali eno kali akawairo kali eri katugakuŋŋaanye gonna tukole etteeka limu nga liri consolidated ate nga lyegasa ate nga likola n'amakulu ate nga liri prohibitive okusobola okukola ki okulwanyisa ebisyaga. Kakati yeyo biiru eyagenze mu parliament bakyakuŋŋaanya birowoozo bwe banaamala biiru bagizeeyo etwala ennaku it's a process mu parliament kijja kutwala ennaku simanyi oba kitwala myezi ngaoba ebiri oba esatu ebirowoozo binamala okuŋŋaanyizibwa kati akakiiko aka parliament kakole report kagitwale ku floor of parliament badebatinge etteeka either liyisibwe oba ligaanibwe oba likyusibwemu. Era okumala okukola ekyo nga bamaze okukola gundi biiru nga bamaze ogiyisa ku floor of parliament ebeera yasigala nga biiru kati bwevaawo nebaleka bagiweereza wa pulezidenti bwamala ogisaako omukono efuuka act of parliament. Bw'aba tagitaddeeko omukono ng'akyalimu akakunkuna alina chances ziringa 3 president bwalina okwasetinga alina chances nga 3 esooka si chances real such alina options waliwo options ziringa 3 esooka ayinza ogiteekako omukono ekyokubiri ayinza ogizayo mu parliament bagikyusekyuseemu ekyokusatu ayinza okusirika n'agirekaawo kati bw'agirekaawo nga tagitaddeeko omukono newayitawo ennaku 6 lifuuka tteeka awo emalidde tanaba kuteekako omukono in other words tanaba kuteekako omukono ne biiru tanaba kuvaayo mu parliament
kati abali nga tumaliriza tetujja kukirwako nnyo bannayuganda bangi naddala bali mu Europe countries basaba okuba nga ate basisinkana oba ng'omukulu ow'ekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni president wa Uganda nga basisinkana basaba era waliwo n'abatandise okuyomba oba okuvumira bagamba kigambo ki Uganda is shame on Uganda bo bannayuganda abo bage balina enzikiriza egamba nti Uganda eganye okubawa rights zaabwe bantu bakulu beesaliddewo so bonga bo feelings zaabwe zibagala okugobera ne akaseera kano abavumira Uganda era bagamba shame on Uganda okuba nti tennaba kubakkiriza kukola ekyo beteekeddwa okukola era bo bagamba nti ebeera tewadde bwenkanya eri bantu baayo bonna. Kyogerako ky'omukulu gye basigaleyo gye bali baganye basobola okusigalayo gye bali naye fe azilongaze nti omuntu alinnye ennyonyi n'agenda e Uganda oba oli munnayuganda oba toli ng'olimu ebyo amateeka gajja kukukwata singa linayisibwanga etteeka n'agaliwo gakkukwata by the way n'essaawa eno agali scattered mu penal code ne mu constitution newalala era gakukwata mu constitution bakiyita unnatural act kubanga okola ebintu ebitali bya butonde unnatural act oyo tebakiyita mu gundi ne mu penal code era bakiyita unnatural act ekiwulidde nti omusajja yegomba musajja munne how do you do that abasajja balina kwegomba bakazi n'abakazi balina kwegomba basajja ekiwulidde nze bwete that is my position waliwo yawasiza embwa e California kati abantu afaana bwe batyo really tebetagala kutumalira budde kuboogerako kuba balwadde ba mitwe yes naye bagala okusigaleeyo nga bakola ebyo byagundi bya lesbianism n'empulira n'ekyagulanyi birimu fine let them go ahead that is their problem nga tumaliriza Don Visa naye nawe kyagala okubuuza omukulu tumalirize owekitiibwa waliwo kye sitategedde bulungi ku nsonga actually ey'omukulembeze nali mbadde ndowooza nti ng'omukulembeze waffe owekitiibwa President Yoweri Museveni ayina obuyinza obugaana etteeka eryo n'agamba nti ndigobye tekisoboka than okubeera ne options essatu okulirekawo nga tali nayefuula nga atalirabye okulisayiningako oba okulizaayo tewaliwo option ey'okuna oba eyeekweka mwezi esatu n'agamba nti ffe nga bannayuganda ensi erina motto nti for God and my country. Ekyo ekigambo kinene kitegeeza for God ng'omuntu sifudde ku byansi because this is just material things. For my country, solidarity and patriotism, I cannot lead my statesmen into this. I banish this. Is it possible or not possible? Taina buyinza buligana nga option ziri satu zaliba ziriwo sinazize okuteekako omukono okusirika byonna eriyita lyokka nga kisana ennaku 6 oba okulizaayo ne bakyusakyusaamu nga bwayagala naye era ayinza oddizaayo ne bagaana okukyusakyusaamu is also a possibility kati wabeerawo okusika omuguwa wakati wa parliament ne executive asobola okugaana okuteekako omukono nagamba mukyusakyuseemu wano wakatugabe bagambye nti kati oligo bakwatira mu bisyaga bamusibe emyaka 20 ye naga nti mukole 15 naye ndi wisdom mu parliament yo nega nti kulwanyisa kino ekintu emyaka 2 gisinga okubeera mu subproject kati basobola okuddamu ne bagiri confirming ne bagimuddiza naye nga politics bwemumanyi webibiina by'obufuzi mulimu caucusing yes FDC etuula ina caucus NUP etuula ina caucus DPUPC bonna balina caucus okiwulidde kati mu caucus eyo abantu batekingira position kati bagenda okujja no flow parliament nga party position eri clear nti NRM ejja kuwagira FDC tejja kuwagira NUP ejja kuwagira DP ejja kuwagira UPC tejja kuwagira okiwulidde bwe batyo
nze parliament political party system bwete wenjitegeera ekiwulidde waba ogenda n'obisomamu ne mu America it is the same story. But Republicans bagenda okujja beera in a position babeera ku parliament, but Democrats were in a position kati kigenda okutuuka nga kikoze eki ekintu kyonna kirikirya buli party tekinze gundi kati mutandika okunoonya ate numbers kakati NRM ngeri yeyina majority position litteeka erina okuyita era libalina okuyita bwe gamba nti lijja kuyita since they also have the numbers naye nga kugamba kuddayo ku kiri nti asobola okugoba etteeka siraba bwaligoba kubanga obuyinza obulirigoba tabulina kyayinza okukola kugamba ndi mukyuseemu sikiraba mu constitution okujjako nga mpozi constitution sinnagisoma bulungi naye nga options eziriwo to everybody ziri ssatu nga bwe ligenze n'alisayininga oba n'alizaayo bakola amendments nga ye bw'alowooza oba naye alina ttiimu y'abalooya be oba n'asirika ne wayitawo ennaku nkaaga nga tataddeeko kinkumu lyo ne liyita lyokka. Those are three options. Simanyi yakuna unless I need to go back to the constitution and check, but I'm not aware of any other. Those are the three options that I know of. Eziriwo ezikola ku kintu ekifaanana kityo. Yeah. Council. Naye abakyazaala abaana bato. I don't know. I pity you. Those are vulnerable. Bebayigiriza ebyo. Era ensiira gaba. Nze natuuka ne ku point egamba nti lwaki omuleesite tukola ekyo. We've got something I want to know. You see, you don't get a home of clubs. Nothing I get a club of them. When a club is out, it's never Ziman. Nega never Yimbi, and never Philippine. You don't want them quoting. We is a greater diplomatic row. Never good, but get. Never Yimba, but I'm saying, you know, from the Liga Bukati. But they are very many. You here were ekyisi omutano guliwo nti abantu bakozesa ebintu bino okubipromotinga mu baana bafe abato singa oli abatakoze promotion that will be okay naye kasotandika okukola promotion yes absolutely which is a very big mistake and I don't think it will as well for the country because the country deserves better. Ekibuuzo kyensembyayo ku nsonga y'ebisiyaga eri ku mumanya tusinga era mu kumanya ne ku myaka ow'ekitiibwa Council General nti Uganda etteeka lino singa liba liri awo bwe lityo ne baliteekako obukwakkulizo nga gavumenti ne parliament yaffe bagge oba nga bwe beeyita Uganda kikyefiirwa singa eba tebawadde ebbeetu kubanga waliwo kyesitategeera nti Uganda efuna funds okuva mu bintu bino as revenue kiri sikitegeera obuvundu obuli mu western countries ojja kwogera ku Europe ne Australia n'Amerika bavunze ebyokukola era Bible wegamba nti bavuddeko bye supposed okukola ne bakola ate batasaanidde kukola kakati ky'olaba nti Omumerika e California yawasizza embwa ne bagenda ne mu church nga leo ne Reverend Father bagatta. Is that what you want Uganda to look like? It is something which I don't understand. Naye obuuza ekibuuzo kirungi okubakkiriza n'obutabakkiriza. I think that is the question. Bano abatugabiriza kye bayita obuyambi nze sibuyita buyambi ezo ensi ezatufugako ez'omu Europe ogaseko ne banywanyi baabwe Abamerica batubba emyaka mingi during colonialism bakomyawo kye babba naye ate ne bagamba nti bakikomezaawo actually tekituyamba kuba kati mukyanga batuwa obuyambi bubeeradda ku independence 1962 as a country Uganda muloza mu developing so actually bwe tunaba twagala okudevelopinga ebyokufuna aid okuva mu bantu abo tulina ekivaako oba mwagala oba temwagala tujja kusooka tubeere n'obuzibu nti akasente kajja kubeera kabbula na biki economic situation ejja kubeera nzibuzibu naye we are better off okugamba nti kati ewanyowaawo mubatulabire ne sente zammwe tutandike ebyaffe ebiri kiriya tubave kubanga buli n'ogamba nti ogenzeyo okwewola bajja kugamba nti soka mukkirize ebisyaga tuleke tubawo obuyambi
which is not the same story with the Chinese and Russians and the rest of these people. Russia and China, China, whatever again in the courts, we never government aid, it is actually business. Interest. So they are making money. Kati, Western countries. Sagala bino quoting in mawulire kubanga nze nali ntandika diplomacy around pensibiri nondeko wajemba ntandikira diplomacy London ne Beijing nalondako Beijing nagasula gera mbali babisyaga ekyo kwa China tebikirizibwa mateka gali bekirizibwa ne Russia tebikirizibwa mateka gali kiriya kati bana abagenda eno batandika okubeera buying into the idea nti bajja kubeera mu bintu ebya gay LGBT and so on and so forth bana Uganda bali eyo nze mbasaasidde kubanga I don't know what generation they have. So eyambuliko code gye tulina wakati waffe n'abo abagamba nti batuwa obuyambi ate nga nze in my view sina buyambi tulina breaking bwe twagala okubeerawo otherwise bwe tuna down nga tulowooza nti tujja kufunanga kye bayita obuyambi okuva ewaabwe bajja kugaa nti okuwa $2 nsoke etteeka eryo buleme deciding buleme diisa kyeki bajja okugamba. So kati ffe bennyini ffe tukola ensobi ne twetwalayo nga tusabiriza. Why don't we make friends with these people here? They have the money. Luli bano abawano bawa Indonesia $1 billion 5. Indonesia is the biggest Muslim country in the world. Babawa $1 billion, I think about 2 years ago. Babawa $1 billion 5. Kana kasikano kemulaba banansi ba UAE bali million 2 mukimanyi. Naye GDP yawe almost $500 billion. $500 billion. Uganda gundi yaffe GDP eri 40 billion. Kyokka tuli 40 million people. So why don't we team up with these people? Netukola ebyobusuubuzi n'ebyekata bano Abawarabu, Abachina, Abarussia naye netuyambalanga omukooti mu kiseera tetwagala kugenda mu Europe. Tukole ebiki abo bafu. We have to look for alternatives. Abatajja kubagamba nti kati bwe tubanga tuli bakuba obuyambi buyina obutayisa mateeka ga LGBT. Ensi we ziri nnyingi ezitakata wano yabadde n'omupiira mwakirabye baade beera bagiforcing awo nti omwenge gutundibwe mu public n'ebisyaga babakkirize babiyita batya kala zaabwe ezo zebabeera nazinyingi rainbow nti bajje babikolera awo kata. They refused. Those Qataris, they refused and they have stood the ground. So why can't Uganda stand its ground? Of course obadde ku Nyondo Media tubadde n'owekitiibwa Council General Henry Mayiga era kansuubire nti muli contented n'ebibuuzo bye tubuuzizza ne answers ziddwamu. Oba olina ekibuuzo kyonna osobola okugenda mu comment section n'obeera nga ate okirekayo. Inshallah era tujja kubanga ate tukomawo kubanga wano wafuuka waka okubanga ate twongera okuttanya ku nsonga ze bamwetaaga okumanya. Kosi mbadde ne Don Visa mumumanyi kuleka mpozi nga omukulu ambassador ayinawo kaagala okuyisaawo bakaŋŋambe akatalekeka ajja kayisaawo okabanga tekali wagenda kutusiibula n'omukulu Don Visa wabanga ayina akatalekeka ajja kayisaawo waba tayina tubeere nga ate tubasiibula waliwo konna Uganda. Kubanga UAE is a very good destination for Ugandans. Basuubulirawo toyinza kutandika kutwala matooke Europe. You're wasting that time. There's a market here. So Bannayuganda bajja wano basuubulirawo ababeerawo ne bakolerawo beeyise bulungi lwe tujja okufunamu relationship yaffe wakati wa Uganda ne UAE. Wano mu expo baatuwa naddala mugule mu kisiibo Ramadan. We're supplying ente 10 buli mwezi oba buli wiiki 2 oba buli wiiki ente 10 okuva Uganda kubanga ennyama yaano gye bali eva Argentina. That is too far. There is a market here. Yes, there are things are here. Ne batuwa supplying amagi, ne batuwa supplying ebijanjalo in big quantities. Nebira. So the market is here. We can make money here. That's what it is. Nebiro bitubira ntugira gene Europe. So Bannayuganda bajja wano beeyisizeewo bulungi bajja kufunamu abeeyisizawo obubi system ejja bakasuka ebweru. Yeah. Clear.
tweyanzege oyina inshallah oyina konna akatalekeka mpozi akatalekeka eri yennoyo Munnayuganda wenna ng'oliyo ng'oweddemu essuubi ekisookera ddala empisa zo kintu kikulu oba ofunye omulimu tereera abakansolinga beera ne plan B before you cancel understand the terms and conditions between you and your boss you're planning to leave then nawa gy'olaga kubanga wekitibwa akonye ku bantu abaali ku union nabalabako era nze omu ku abaali bagathalinga bagenda kubanga teri community dialogue activity ebeerawo gye sitenyigiramu kitegere ebyo birabye so mbadde mbagamba ku kya fingerprints mubeere bagumiikiriza tulindeko gavumenti etuteekereteekere kyekyo kyenandibadde mbakubiriza ngammwe abantu abawangalira wano tweyanziza donivisa tweyanzege owekitiibwa Council General Henry Mayiga tweyanziza nnyo mukama akutuweera omukisa oba iddala okutuwa akadde kaneeno obadde bize nnyo naye ate n'otukulyetingirayo akadde ekiraga nti of course oweereza Bannayuganda tweyanze nnyo tweyanzege ne donivisa nawe nkubaza akaddeko namwe mwenna abatulaba mugende maaso n'okubeera ng'ate musubscribinga nate era muleke comment section ng'ate ejjudde n'ebibuuzo bingi nnyo tujja kuba nga tubaddamu natanaba yenna kubanga ate asubscribing agende musubscribing era tugoberere ku mikutu emirala gyonna gamba nga Facebook tute Instagram ewamu ne Facebook nsigadde nga nze Nyondo Rozet era nga mbadde ne wiki ku camera ewamu ne manager waffe omulungi ennyo Don's family oba muyite official media tweyanziza takumira mpeera abatukumire let us support Nyondo Green ekizigo kigenda ku protecting skin yo kigenda kukuleetera okunyirira okubeere ng'olighteningamu katono gwayagala okunyiriramuuko okwakamuuko katono obeere ng'oshanana so you know wano tubeera mu AC tubeera mu kasana but kino ekizigo kigenda kuyamba skin yo ebeere ng'eri protected osigale ng'oli nakyo but ng'onyirira so we support Nyondo Green. Nyondo Green tukukuumira ku mulembe.